njagala okulire kunze ne Faruku ani gwoyagala tukola ebintu by'okusulwaza mwana owulira Linda obidde bino ebintu mbali manyo ngamba na bintu by'amagulu Bwenyabo wali negwe onzijako wala buno butenja kusumula gwe sagala okukozesa ensobi gwe saawa zino bino birina okugwa leero olina tubulira kunze ne Faruku ani gwoyagala olina osalawo olunaku olwa walayikulayirira ate Gawo Child tabikoze kunze ne Faruku alina okulondako omu naye Gawo Child abikoze akyawakanya okulondako kunze ne Faruku alondeko omu kwegamba Valentine's Day no si yabanafunafu onokubeera n'omutima omugumu nera ffe abeekwasa edda olunaku lwaffe olw'enkya nga Valentine's ewedde tugenda kuŋŋaana tukaabe bannange sinnabeera nga nkivaako buli omu atagenda kufuna kirabo ku Valentine's Day kati ono Faruku ne munne ensuubira bayinza otwegattako omu ku bba alina okutwegattako olunaku olw'enkya asobole okubeera nga tukaaba bulungi olunaku olwaleero lwa Valentine's Day naye buli omu atagenda funa kiraba atagenda funa kimuli nkukakasa nti tugenda kuŋŋaana ffenna wali ennambole mu kisaawe gaggadde tusobole okubeera nga tukaaba bulungi ffenna tukaabire wamu tunyolerwe wamu ennaku tugyekubeekubeko ffenna wamu yes kubanga nange nali nsabye omuntu yenna alina okuntwalako out naye kirabika nange ndibidde ku lujja neŋŋamba omuntu yenna atirisa nsindikireyo ebimuli ku mobile money enamba yange yeeyo nekyaka n'abantu nabo bakoowu kati nange kennyini nsuubira ndi omu ku abo abagenda okwegatta ku nnamungi w'omuntu tugende wali ennambole tukaabire wamu olw'ensonga tetugenda kufuna bimuli olunaku olwaleero tewali yagenda tusindikirayo ka message olunaku olwaleero kwegamba tuli awo mu nnaku tunyoleddwa okwambala tubadde twambadde kabulaaka bulungi nnyo kalwediko tetugenda kateekako nga tukubye bulungi nnyo ebikalu tuli jento bulungi nnyo kadeeti katusaanira naye tetugenda beera nga tusobola olw'ensonga abantu batuvuddemu so Faruku ye ne munne naye Valentine's Day yaabwe ekomyawo sisuubira mbu egenda bawoomera ate enekuwoomera etya nga omukyala Gawo Child aganye okubeera nga asalawo awe tukyali ku lunaku lwa Valentine's Day naye gwe kyobumanya ngenda kutusaka updates zonna nga wezigenda mu maaso nga gwe kyolina okola subscribing nga nyiga notification bell ebisigadde obitulekere gwe ayagala okubeera nga olanga naffe otukulako okukubiziko enamba y'essimu ebisigadde n'obitulekera